abanaye nga bwe mutulaba era emmami wange obulwadde bumuluma obutali bwakusaaga nange lwakuguma bugumi naye ng'amaziga gempulira agakulukuta maaso n'okumutuma mangi nnyo kubanga omuntu yakoze ekikolwa ekyo n'amuwa eccupa sigamba nti yabadde amuwa ddagala lya buwangaazi liba lyakola ki kuvaawo so akafaananyi kenkuba nga sikyalina mami wange mbeere mubeki so kwe kusaba obuyambi eri omuntu yenna bekikwatako nga n'amateeka bagenda okutuyambako okufuna obwenkanya okumanya ekituufu obuyambi kyekisookera ddala kyensooka okubasa abannaaye abalungi abali abatulaba wakati mu kubeegayirira okw'amaanyi yenna asobodde kyoyina kiri okubanga mami tumutwala mu ddwaliro ery'amaanyi afune obujjanjabi obw'amaanyi ennyo kubanga obulwadde buno si bulwadde ngu omuntu obukwata obukwasi wabula ekintu ekyobulabe oba bulayikana kuba butwa bwennyini obwamuweebwa so bwotta n'ebintu byombiri munda ng'eccupa esalaasala munda wakatente tumanyi sisitimu etambula etya naye omusawo amukebedde n'akakasa nti yaweebwa eccupa ensegule mami wategedde otya nti yabadde eccupa omusawo akebedde era dokita amwekebeze n'akakasa bulungi nti ccupa era n'ebbaluwa ajja kuba agitubuulira ekwata ku bulwadde buno bwennyini so ekyetaaga ekikulu bambi bwe buyambi nga sirina busobozi mwonna kuba nayo noonya amasuuka ziri ne zisengejja kuba jjukira kiri amazzi buzzi kati obwo ate nga mubaddemu buseera bwokka kusuuka ebadde ya white yempadde obuntu obumasa amasoobo okubukwatamu nga ccupa kwe kuyita muwala wange yabaddewo n'abaana abalenzi waliwo w'emyaka 14 n'ow'13 naye mbagamba mukwate ku buntu buno mukolemu bwe muti nti maama zino ccupa kintu kisala olulimi owulira otya kuliko obuntu obusazesaze ng'ejjirita ate ne mu lubuto obadda mulimu obunfumita ng'amaggwa nga bukola bwe buti era kati busiriigirita ye embeera si ya mulembe omuntu yenna asobola okutuyambako mu mbeera emuba endala abantu ab'enjawulo nga maama fiina bonna tetujja bamenya kubamalayo naye tusaba omutima omuyambi okutuyambako mu mbeera eno kubanga nga nze jjamye radio uganda nange siina kyendi ku bantu ab'enjawulo bambi mu nnyambe tutaase obulamu bwa mami wange kubanga bwo buli mu lusuubo ekitagambika kubanga essaawa eno n'essente ezijjanjaba obulwadde buno teziriwo mu mbeera emuba endala mbasaba obuyambi obw'ekitalo bambi wenna awulidde omulanga guno vidiyo gitambuze esobole okutuuka ku bantu ab'enjawulo yenna alina omutima omuyambi kyonna ky'oba okoze era wasobodde so tusindikira obuyambi ku namba y'essimu eno wammanga esooka eya airtel 0754 89 63 8 0754 89 63 8 oba omuntu ng'ali MTN ngakozesa MTN era enamba eri 0787 88 79 39 mu kugisoma ne koodi ya ye Uganda waliyo bannaffe nga bawangalya amawanga g'ebweru ku lw'omukwano gwa Jamie Radio Uganda n'okuyambako mami wange okusobola okudda engulu okuvuunuka embeera eyunguliziga gy'alimu nga bw'olaba kubanga bo essente zeetagisibwa mu ddwaliro ate n'amalwaliro amanene agatusindikibwamu obuyambi bwetagisa era sente teziriiwo ennamba y'essimu nja kuddamu ngikuwe +256 5419 83 8 MTN +256 5789 83 9 tukusaba obuyambi mu mbeera emu oba endala kyona ky'osobodde tuyambe mbami wange w'embeera gy'alimu yo bambi sinungi tusaba obuyambi kulwa Jamie Radio Uganda wenna anyumirwa Jamie Radio Uganda agoberya Jamie Radio Uganda ku mitimbagano gyonna ono emami wange anzaala ebya ddala era agenda okuweebwa obutwa bw'owulira yabadde agenze kuyiiya nsimbi omukotogezi oba omuntu oyo eyeyisiza mu mbeera eyagala omusaanyaawo n'amuwa ekintu ekirowoozi bwekuba bwekityo
era kambayerekereze bamikwano nga mbasaba obuyambi bwammwe asobole okuba bambi nga jjanjabwa.